ngamwana wawa no mchizimbe wano. Ono gwe bagize kateba mugwire maso ga baby mama. Mama abana yatabuse gwe. Najja na agamba mu. Na yakuye ko tashi chenzude. Togenda nge wantu nalango mwami wo waluwa amusembeya no sirika. Nze nsirika. Omwana inze munyiga kanamba omukusaga. Olaba sirikirawo. Aivani ke wanene chipulu badnanga onakulwa lwa mkaga kwambi ase. Kakati Mama na waine chivuru chiba mbinga tongo soruli mbalo ya password. Bane ya bantu baja bambi. Mwe vale kujia kumu wangira, mwe vale kumu werida wo. Abena wano kamera na inga muhimbi. Kakati munange atuka kubo mziki, akubo mziki. Gaba wagizinga wo bambanya atava chala. Gaba wagizikabia kaputia kujoba. Gaba ululezi. Luana lona lulubulaka. Luamba debi masa masa superstar. Kumbo banango mwana wano ujo mulewa mwogera ku BBS ya Ivanike. Lero mwulabie. Kumu wana antika kune chance. Mwane bayi kila Ivanie biana biwala. Mama bana nagamba tuonda banga. Bino sija bigomekeriza. Kamba kwagule. Karagambye mumpite ko. Kati balage Ivan Cheva ninge bena bimuyikira ni mama bana anga atusa naga bana yense sagala kamanyiro mwami wange mukome mwegombera ku stage. Munyimba ulira audio bidala biveko kati aba Ivan Kengeri je bambukide au ku club ambias. Echo cho bwe kiba kirina okubeera baba balina okusanyuka because music wange gwe nkola fokasi yange yonna nsinga okwagala okukolera abo abakyala ba single mother abakyala abanoonya abakyala abalina gwe bakyaye. Mama sikati nze we kuba kuwange wote nange nkusana. Nawe otabukanga mu Ivani. Yeah no me. Wanji mama kati gwalaka bayimbi basobola. Ah anze sisobola muyimbi nga nkunonya. Tusobola muyimbi. Tusobola kuba chikonde. Ngo kubirimbadde. Momo omuntu asobola muyimbi obato olina kubanga oline bubo linga momo lito that's some laba ne wayimbo sajjala toguma. Toguma. Jo biyimbire enchato. Neno nange sebo olumu nyi. Ne wayomba mwao. Eh nabako. Nagamba ne muganda. Ne tumugamba that's okwata ku momo gojatu. Thank you.